Kumenya abasirikale ba City Council yenna bwe babanga bo bagamba nti si bye bikolebwa bannambe mpita olukiiko wano mu bantu abakulu ba gavumenti bonna bajje wano olwo bwe tugenda okumenya amannya nga minisita wa Kampala atudde wano, executive director atudde wano, RDC nga atudde wano, nga DC atudde wano, abantu abo tubamenye nga kwotadde ne kamanda KMP atwala polisi. Awo tujja kumenya abantu abo bonna naye tetugenda kuddira kusaasanguza bantu ssaawa eno nga tewali bakama baabwe ani anaabavunaana. Kyetwagala bajje tubalewo embeera eyo. Abasuubuzi mujje muteekeyo eddoboozi lyammwe taddeyo ne tugamba nti kale naye ate okuva ne bateekawo ka display bwe bajjayo ebintu abasirikale bajja ne bakwata ebintu by'omuntu nga bwe babiringiza ku dduuka awo ne babitwala tebabimuddiza ne bakwata abantu abatudde nga bwe batudde ku dduuka awo abantu abo ne babateeka mu drone ne batwala mu kooti omuntu omu bamuggyako emitwalo 3, emitwalo 4, emitwalo 5, emitwalo 5. Kati omuntu eyavudde ewaka nga azze kusuubula tabbye muntu okumujja mu dduuka lye n'ogenda omusaba emitwalo 5 ani yazikutumye? Omuntu oyo yakoze musango ki? Ebyo bye tugamba nti gavumenti etuyambe etereze ensonga eno eyagala okwonoona ekifaananyi ekya gavumenti ng'eyita mu kitongole kya KCCA. Kye tusaba tutereze emirimu kubanga oba omutembeeyi omuggyako emitwalo 4 mu mateeka ono omusuubuzi eyakuwadde emisolo gyonna lwaki omuggyako emitwalo 5 ate ng'omugye munda budduuka lye? Ye kiki ekikugaana okujja owa KCCA okupimira abantu bano we bakoma? Kubanga ffe twasaba ne tubagamba mujje mupimire abantu bano we bakoma. Kiki ekibalemesezza okujja wano ne mupimira abantu ne tumanya nti bakoma wano ne tujjawo ekibba abantu ne tujjawo okubonyaabonya bannayuganda ne bannakikuubo tegalinga gali ag'ebbali mu kyalo kye tuzaalibwa gye agatunda soda n'omunnyo naki baba bakimanya abeeri tedduuka ewaaliwo wagye bagula sabbuuni n'omunnyo. Naye wano mu kikuubo amaduuka gaffe gano amanene agasuubuza ebintu bagula ebyo bye balengeddeko ku display. Kaakati bwe tuba tetulina display nga bw'olaba omwami oyo nga tatadde wabweru wano bintu bye kulabika kaakati abanga abitadde mu sitowa ate ng'olwedde edduuka eyo yasasula emisolo ng'edduuka era ne sitowa eriyina ne sitowa yasasula ebyaliyo ng'esitowa. Kaakati bw'oyagala edduuka likole nga sitowa kikyamu kuba lino edduuka litunda bintu nga libiraga ate tomukkiriza kubiraga. Nkugambye bw'aba talina display wano tasobola kutunda. Ate omubanja layisinsi oyagala agisasule ogenda mubalirira income tax ate takola. Ogenda kusaba ekizimbe property tax ate ekizimbe amaduuka agaliko tegasobodde kopaletinga kusasula lenti. Kaakati nga tulowooza ti otufiiriza nnyo bwe yateeseteese ekikwekweto kino nga temaze kukkanya n'abasuubuzi bejjamu emisolo era n'ebintu by'abantu bwe bajja ne babijjawo wano ne bagamba nti muyise wano era basooka ne batulimba. Mbalamusizzaako abasuubuzi bannange, amannya bampita Masiko Golden nga nkolera ku Sasa. Ekibuuzo ekibuuzibwa ffenna wano tuli bapangisa si bwe kiri. Olwo opangisa ennyumba oba omuzigo guno muzigo tegulina kubeerako na lubalaza. Oba landiroodi akugamba nti ebbaafu gy'oyolezaamu engoye toyoleza ku lubalaza. Kyekibuuzo luno lubalaza liguma omulyango gwa muntu alina okwanikawo engoye n'ayolezaawo ebintu. Oba ebidomola bye byakini eby'amazzi n'abipaakinga awo naye ate ebidomola by'amazzi oz'obitutte agenda kunaaba ki? Agenda kufumbisa ki? Kiringanga bw'onoogamba nti omuntu akusanze ofumbye enkoko togifumbira ku mulyango tofumbira kabalaza. Bannange ndi mu kubuuza kibuuzo luno lubalaza si kkubo.
luno lumalasa mulyango gwa muntu. Balamusizaako abasuubuzi bannange mwenna. Nze nyongera okuttanya ku nsonga egamba nti ffe aboogera essaawa zino abatunudde mu kamera tetuli batembeeyi, tuli b'amaduuka. Amannya agange nze Sendagire Haruna, nkolera ku kizimbe kye bayita Aro Complex, edduuka liri B05. Omulamwa gwe tuliko essaawa zino gwa disipule z'amaduuka zaffe. Tulina nsonga yonna gye twagala nti oba kuteekawo okwekalakaasa kajagalalo, nti oba kulemesa nteekateeka za KCC kugogola kibuga, si kye kigendererwa kyaffe. Ffe twagala disipule zaffe zibeerewo nga bwe zaabeerangawo, ekikubo nga bwe kyabeeranga okuva edda. Abaweereza ED information enkyamu nti abo abantu abakuliddemu ekintu ekyo batembeeyi baki nedda, tuli b'amaduuka, tetubeerangako batembeeyi. Kyembadde njagala okuttaanya ekyo. Omulanga gwaffe tukusaba ojja ku gulawundi, tukusaba olambike abasuubuzi balina okukola ki okukoma. Tukusaba nnyo abo tukwegayiridde nga bw'oyambye abaana ffe tukole ki otuyambe. Amannya Seguya Peter, ali musuubuzi wa mukikuubo, ate nga nkiikirira kuba mubamu be mulaba anaabataliiwo. Ekyamazima tusaba iddi, waliwo ekikuubo tunagamba nti oba kyafuuse eki, buli omu avaayo kyafudde n'akuba ekifaananyi n'asindika, buli ava kyafudde n'akuba ekifaananyi n'asindika. Ekyamazima iddi, amawulire agakutuukako gonna tegaba matuufu. Ekyo olina kirowoozaamu nga ggwe atwala abantu abo, kubanga ku gulawundi oba tuteereddewo omuntu akola ki atuvunaanyizibwako. Naye ate oli bw'ava eri ng'ayagala okuyisaawo ekikye n'atandika okuba ebintu by'abantu mu maduuka mu bifaananyi, n'ajja n'akozesa olwo olukwesikwesi okutimbulayo ebintu by'abantu, ate nga komanda alimu amulaze ti abantu we bali nabalambika awo bakola ki watuufu nkyabaziziikirizaawo paka mukama wange waanajja n'abalaga ekikola ki ekisembayo. Bw'ate atali awo tokoleraawo n'osalawo n'ofuluga amateeka g'oyo ali ku gulawundi n'okola ebibyo, n'oyoola abaana b'abasuubuzi ku maduuka bayingiza kawungezi bintu byabwe n'obiwa n'obipakira n'obitwala, nekyobitwala tolipootinga tubi bino. Sisuubira nti bukyanga batwala ebintu baali babikusaddeko ne babiripootinga tewambi bino nakawa n'okola olukwesikwesi olw'obumanya ogw'obumanyazi. Tunaabeera nga tugumiikiriza ekyo paka ddi. Buli anaagala okunyaga ng'ava gye bampalaganyaka wano ng'alambula ebikolebwa ekitongole kya KCCA ekiro, era n'atusuubiza nti ku Monday agenda kusindika enforcement manager Mwami Matovu atuwe pulogulaamu ya iddi ey'okujja mu kikuubo okutuwa meeting ku nsonga ya disipule zaffe. Naye bassebe ne bannyabo obulumi bwe tetulina bugumiikiriza. Iddi tetulina budde bugenda kugumiikiriza miitingi ye weeneetuukira. Okuva lwe baateekawo ekikwekweto abantu basiba ku ofiisi ewange kwerosi, abakyala banobye, abakyala basuddewo abaana, abasajja badduse mu maka gaabwe, teri buyambi kubanga tebakyakola. Amaduuka bagenda gaggala bannyini bizimbe, renti tewali. Tusaba nti iddi nnyabo kendeezaako ku pulogulaamu ennyingi z'eyina olunaku olw'Emmande, ekifo ky'okusindika Mwami Matovu ojje buzzi mu kikuubo osinkane abasuubuzi. Ffe gwe mulanga gwaffe ng'abakulembeze ab'oku gulawundi aba LC1. Era nsaba abasuubuzi abali wano nabo bateekeyo okwemulugunya kwabwe tulabe nti eggwanga litambula. ate abakuwa omusolo toli kubayeekera bano, era kino kikyamu nnyo kubanga abasuubuzi bw'otobawa disipule mu dduuka, edduuka teribaawo. Ate ng'edduuka wano mu kikuubo lisasula emisolo mingi kubanga tusasula rent ali waggulu ennyo, edduuka olisanga miliyoni 15, miliyoni 2, miliyoni meka, n'osanga nga tusasula layisinsi, n'osanga nga tusasula income tax, n'osanga nga tusasula kasasiro, n'osanga nga tusasula amasannyalaze, ate ne tusasula omusolo nga tutikkula ebyamaguzi bye tutundira mu kitundu kyaffe kino nga tubireeta wano okubiyingiza eggwanga, ate n'ekizimbe kwe tubitundira kisasula property tax. Kati ebyo byonna nga tumaze okubiwa gavumenti, ate ekitongole kya gavumenti ne kituganda okutunda ebyamaguzi byaffe mu kitundu muno. Kati ekyo
kireetedde abatuuze okwekyawa era ne mbakumakuma nga chairman ne bannemerera. N'ensalawo mbakkiriza kutandika n'olunaku olw'Emmande balage obutali bumativu nga baggala amaduuka. Oba oli awo kijja kukakabakama bange mu KCCA okujja wano okuwuliriza abantu bano. Olunaku lwa leero okuva ekikwekwedo kino bwe kyatandika ssente nnyingi nnyo ze tufiiriddwa, kubanga omukulu ajja n'akulaga nga wano otulaba edduuka lyo tibokisi ebintu bino byonna bikole ki biveewo bibeere munda eri. Ebintu muno tetukolera bintu munda, tukolera wabweru. Nenkulaga item eno tinjirina neno bweri mu sitowa bweri neri bweti ne bweti naye n'akulaga bino byonna ebiriwo biveewo tubyagala munda eri. Ssente nnyingi ze tufiiriddwa era nga ssentebe yayogedde emisolo biki byonna oyo ankwata ate n'edduuka era lye limuyimirizaawo oyo ajja okunkwata okuŋŋaana ebintu tebigenda. N'olwekyo tusaba tuyambiwe abakulu abo baveeyo bajje tubannyonnyola obulumi bwaffe bwe tuyitamu. Ekizimbe kya Kosovo edduuka lyeryo jo baayise muno nga bajja bakubakuba ebifaananyi nga tetumanyi naye nga baabali musibe bakomanda be baatuwa abakulira muno mu kikuubo. Waayiseewo eddakiika ntono nnyo emmotoka ne ziyingira bbiri nga ziyoola ebintu. Naye kyenzudde mukulu ono kyayogedde bajja bakubakuba ebifaananyi ne bagamba abatembeeyi bakomyewo mu kikuubo. Kitegeeza ffenna ab'amaduuka tuyitibwa batembeeyi. Kati kyekyasaliddwa olunaku lwa jjo nti olunaku lw'Emmande ekikuubo kigenda kusikwa. Abakulu abo baveeyo batulage omutembeeyi naffe ab'amaduuka yaliwa. Luli mwali mwagamba miliyoni tezaali 10. Nedda muteese nze mpulira wano fayiro wagirabye nagikulazeeko yavudde ne Bashiri nga simuwulira.